Gye mulina okukabangira. Yes, mu kaseera kano tulekedde ekyatuleseewo olwaliro. Waba nagamba kisala bavijja Junior Prophet nga bulijjo nga bagamba bajje musiiba kutusisaako sima gye twolekedde. Mpozi gwe gasiseko n'abalwirwak Studios nabo begasisibwamu akawungezi k'olwaliro ne bajja bagamba Elika Clark omuto yagenda okulembera abazanyi, mpozi ng'ogasiseko ne Kabaka Elik Bennett. Kasema ke twolekedde, twolekedde ka family movie ate nga kali inspiration okukamala. Ne bagamba Will J Stanford ne Jennifer Van Horn bonna bagenda kuba mu sema gye twolekedde. Ne bajja bagamba Kabaka James Hong genda kuzanyira nga Mr Kwan, twakamulaba mu sinema eyitibwa The Lost Medallion. Komyewo nateera nga bagamba Rob Potof yakwasaganya ebyenguliko, wabula Tom Vogel yakagatagata. Mu kaseera kamu kutandika waliwo omuto gwe twatandika naye budde bwakumakya, ali mu kisenge kye agenda maaso n'okusala obupapula obw'enjawulo, wabula abusala n'abukolamu engeri ya bumalayika, naye kenyini abutunira neyesekerera kuba bumusanyusa ekiteekanika. Nga bagamba Ronda Baraka yawandika olugero lwa sima gye twolekedde. You'll do. Yakatunuulira n'akagamba, "Toli kabalagavu, naye aliso ojja kugenderawo, nawe si wabi." Bakayise Trinity Good Heart, bakayise Trinity Good Heart, kasema ketwolekedde. Kati wawuli akatwanga yadduka misinde n'ava eri n'abaako akafo akaliko misakwani bukusoba ke yayingira otyo. Hey, sweet potato. Ansi ogamba ki, sweet potato? Well, thank you. Awesome. Oli otyako ono? Ndyoke. Don't know. Yamubuuza misakwani ali wako ono, simanyi. Oh, okay. Did we go to school today? Twagenze ku ssomero olwaliro? Maybe. Did we? Oba osanga naffe twagenze ku mulimu. Made all these deliveries for. Of course mbadde neetika ebintu bya Mr Kwani. Your other job. Ntegeeza guli omulimu omulala ogweri ku side yeeri ogw'oku banka. Okay. Ah, nedda, ogwo saagenze. To make an appearance at my other job. Nasazeewo sigenda kuddamu kola appearance ku mulimu gwange ogwo omulala wakwitinze. Oops. Twogera bwe tutyo. Did you Kale onoonsonyiwa. another oppressive Egamba alina engeri gyamusaba nnyonnyolemu ebintu ebimu, si kwogera bwogezi bw'atyo. and entrap you mentally, spiritually, and emotionally? Mr Kwoni yajja. Dirty money. Kano kawala ke. That's my girl. What I do, what I do. Kulaba muwala wange. How Gwe ssebo. times have I told Mirundi emeka gye gamba To me, she- essimu yo teekako answering machine? Trinity School Mazima essimu lya Trinity lyakubye because she missed school. nga bagamba nti bagenda suspending omwana lwa nsonga takyasoma ennaku zino. Muwala we kati yalina okwata ekuba gye kusomera alabe ki ekiriwo. Yajja wa principal Turnbull. Will Trinity's mother be joining us? Kati maama we agenda kujja, maama w'omuto? He left Boston. Awe yafuluma dda Boston, takyabeera mu Boston, mukama wange. Yeah. Okay. Sorry to hear that, Mr. Goodhart. Yanako kiwulira, Mr Goodhart. Ko nedda, bwompita Goodhart obanga mpisa ekitange. That's my father. Osigera. Trinity, Mpita buyisi Jeremy. considerable number of school days. Yamugamba, okimanyi nti omwana wa misiza ennaku eziwerako ddala tasoma. We can't pass her on to the Ate next. tetusobola gezaako muyisa mutwala mu kibiina kiranga alina poor attendance. When she's here. Kyasooka omubuuza, omwana yeeyisa atya ng'ali wano? Any reports to the contrary. Ah, siina lipooti nkyamu nti oba avuma oba ayomba oba ki. Ate grade ze ziri zitya? Ne bajja bazitunulemu. Well, Ekituufu kiri nti omwana ayita a good grade. alina very good grades. Straight A's. It's Afuna straight A's. No. Okay. Bet. Kati nsiba. I bet you have kids that show Muteekwa kuba mulina abaana abajja ku ssomero buli lunaku and their grades are in the toilet. naye ng'ate grade zaabwe nkyafu. My point. Ensonga yange, Trinity Trinity is more time at home. kwegamba amala obudde bungi eka. Your other students, they spend more. Naaba ng'asoma bulungi, naye ate abaana abasinga bajja ku ssomero naye ate ne basoma bubi. Where I'm going with this? Olaba wa gyendaga n'ensonga eno? Mr. Thornbull, Miss Harris needs to see you in her classroom right away. Bali wano principal baamuyita. Do you mind? Ofaayo singa nkwate kuba nengenda ko? Tewali tagali. Mugambye, ssebo, omwana wange oyagala osuspendinga mbu tajja ku ssomero kyokka ate asoma bulungi. Ah, Thinking about homeschooling. manyi mbadde ndowooza ku kyotandika okuba ng'asomera waka. Terrible mistake, Mr. Egenda kubeera nsobi, Mr Jeremy, kubanga To remain in school. Trinity yeetaaga abeere mu ssomero. At this age, socialism Nga myaka gino socialization kibeera kikulu nnyo. Trouble. Alina otandika ogezaako okuba ng'akwatagana n'abaana abalala. Understand she has no friends. Omanyi ne ku ssomero bagamba talina mikwano. Any school activities. Tiyenyigira wadde mu bikolwa by'essomero nti oba ki. I see you want Trinity. Kati oyagala omwana wange The kids. abeere ng'abaana abasigadde kuno ye? No, Kale not si bano ababi, kyetegeeza We just want her to be. Kwegamba twagala abeere omwana ali normal. Trinity to be around other Oyagala omwana wange abeere n'abaana smoke and the girl abatandika okunywera sigala mu binaabiro by'abawala with boys behind my back. Abatandika okwaniribwa. To act like, look like Oyagala atandika okweyisa yeefaananye ng'abaana abasigadde bonna. Omwana wange si wa mpisa mbi. a clone, man. Leka naawe, omwana wange ogenda kuba oyonoona mwonooni. And you think that's normal? Kulowooza ekyo kirina omudda mu butuufu? Mr. Thornbull, Mr Thunball, thank you weebale nnyo for your time, man. Weebale akaseera kobadde ompadde. Yakwase kuba asobole okugezaako okweyongerayo. I won't blame you for doing what's best for Yamugamba, Jeremy, sigenda kunenya ku ki kyokola okubanga okolera muwalawo ekirungi. Kansubire nti kyomwagaliza bwe kigenda okubeera. Kalina mu kaseera kantwadde ebbali kano ke kakasi katu akayitibwa ka Trinity Good Heart. Ebiseera ebisinga kabeera wano Mr Kwan. Today? Oh, not today. Kitange yakuze kuba okujja olwaliro. I have a question. Anti olwaliro teyazze. Something I want. Waliwo ekintu kyemani njagala okubuuza. Why do you Okumala ebbanga lino, lwaki kitaawo omuyita Jeremy? That's his name? Anti lyerinnya lye. Children don't call their Abaana abasinga tebatera kuyita bakitaabwe mannya gasooka. They call him dad, Batera bayita badaddy, father, papa, anything papa, like that. kugamba ekintu kyonna ekyefaananyiza mu kiti ekyo. He wants me to see him as a person. Anti nze taata wange yaŋŋamba nti ayagala mulabe ng'omuntu, wabula singa taata. Expect him to be perfect. Kugamba just neme muteeka mu kifaananyi ekyokubeera perfect. No. Ayagala mulabe ng'omuntu owa bulijjo. Have you ever Owaayi, how offensively naye okimanyi nti bino ebintu byambwa? Offensively Biki byogamba ebyembwa naawe? I love man. Nze nga njagala mayonnaise. Being gunky? I Gwe mean, imagine Imagine. bino byonna byonna okubeera nga biri bwe biti ne bibeera mu mubiri gw'omuntu. Mayonnaise. Nze njagala mayonnaise ne bwona omwogerera. Nze sirya na nnyama. I know your father doesn't. Nkimanyi tolya nnyama, kitaawo talya nnyama, temulya mayonnaise. I like Naye nze njagala mayonnaise n'ennyama njirya. Anything that's like. Kwegamba ekintu kyonna ekitambuza amagulu, oba ana nkoko, mbiddi, biki byonna ŋŋwa, nze nfeeka bufensi. Gives you Yajje bali mu karejesa. Ono yayitibwa Mr Kwane. For those angels you made. Yamugamba, ezo sente ezikuwadde olwabumalayika bwokola oba olupapula. No, thank you. You Abantu babwagala kunnedda. Trinity, Trinity, this is your profit. Kano magoba ago mu kintu ky'oba okoze, abantu kye baba basiimye. Buy them. It's yours. Abantu babugula, sente zizo. Make them for money. Ono yagamba, sibukola lwa nsimbi. I made them because angels are beautiful. Bukola lwa nsonga nze ndowooza bumalayika bubalagavu. People need them, and Kati abantu baba babwagala babutwale, sikiwa nti bateekeddwa okugula buli kimu kyonna kye baba beetaaga. Nze sibukola lwa nsimbi. Muzeeyi yeewuunya. Believe in angels, Mr. Kwan? Okkiririza mu malayika, Mr Kwane? I think angels are all around Nze ndowooza malayika ziba zitwetoolodde us and warn us when something. era ng'ebiseera ebisinga zitutaasa mu bintu bingi. You know that's true. Kati okakasa otya mu kituufu? Kati gwokakasa otya mu si kituufu? And something. Bwe tuba bakukwako kyetukkiririza mu mitima gyaffe, Something good. lwaki tetukkiriza mu kintu ekirungi? Bw'obanga ddala mutuufu olina kyoyagala okukkiriza mu, lwaki okkiririza mu kibi nti malayika teziriiyo? Kkiriza nti malayika gyeziri, ofiirwaki? Kwegamba kiba kyefaananyiza nekyekimu okukkiriza nti teziriiyo. Kegende mu kaseera kano kitaawe manyi okwati kubo najja ku nsonda awo ku street n'afuwa omulere ne bamufuwayo obusente mu ngeri emu oba endala. Nagambe tuli kasitema akayitibwa Trinity Good Heart, tulekedde ka inspirational family movie VJ New Prophet nga bulijjo. All day. Kaakati I know the angels. lwoli akawungeezi ng'amaliriza ofuwa omulere gwe, yakomawo eka. Oh, Genda okwata ekuba okudda eka, yasiikana kawala ke kebase, kaali kakutte kifaananyi so nga kirabika kaali kakyali kato. night. Ebiseera biri nga mama ako akyaliwo. Oh, Mama ako yali mukazi mweru kusya ku kifaananyi engeri gyekiragamuko. I know the angels. Lwoli yamala okanywegera, kwandibadde ngaokasiibula kasobola okusula obulungi, n'akwata ekuba agezeeko okweyongerayo. Njagala olabe musaatu eno gyasula ye. Oh, Kayumba balina kali awo bwe kati, osigamba nti oba kamannyo oba ki, kivula ati kuli kisenge kyakubiri. Ye akwata ekubo najja buyiwa olusi mu ntebe, ate engeri gy'abaakooye takifaako nnyo ekiri awo. Ekikulu kya byonna nti muwala we afunye akadde awummudde bulungi, kubanga kyekintu kyokka kyayasigalira okufaako muwala we. Kakalino ku makya, mukazi wattu akeera kusala bupapula n'akola bumalayika. Wabula olwaleero aba ali wano, empewo yakunta, teyamanya wa mpewo gye yava, wabula empewo yatandika okunta. Agenda okuzza amaaso bwati okwekkaanya, waliwo ekitangala ekyafubutuka ebbali mu ddinisa, ekitangala ekyali ekyenjawulo. I won't harm you. Ne muvaamu eddoboozi nga limugamba nti, "Kakkana, saagala otye, sigenda kulumya." Ne bamusimba engeri ya kapena nti This makes no sense. It's kino tekirina makulu kuba akalaga nti kamenyefu. Eh, the other half. Akatundu akalala kaliwa? Why are you giving this to Lwaki ogenda maaso n'okampa? Art can heal so that you can heal others. Eddoboozi lyamugamba nti, "Kakuwadde, njagala omutima gwo gujjanjabwe, ate gw'osobole okujjanjaba abasigadde." Era ne bamugamba anoonye akatundu akasigaddeyo. Lino yasimuka, kyalinga kirooto, wabula kapena nti yakayina. This Kati yabigamba kitaawe. this pendant just Kano kapena nti leka tulabe bwe kafaanana. appeared out of nowhere. Kyogamba kavudde bufi mu bbanga. I told you Nkugambye tekavudde mu bbanga. to me last night. Malayika yeyakampadde ekiro kyajjo, malayika. Oh, an angel Malayika just broke into our house. Malayika yakutte kubo neyingira mu nyumba yaffe. Do a pendant. Nejja nekuwa kapena nti. Jeremy, it's true. Real Jeremy, kino kyenjogerako kituufu. five, oh, harps, clouds. Muzeeyi yasooka n'alowooza katemba. I mean, what does it say? Naye olowooza kagamba ki kapena nti? Kuba kaliko ebigambo naye sibitegeera lwansonga ka kitundu kabulako akatundu akalala. Belonged to Kim, didn't it? Kalabika kaali ka Kimu. With those Kimu ye nnyoko we. about your mother. Bw'otandika okulowooza ku bya maama wo, ha. I think Kim sent that angel to me. Nze ndowooza oba osanga Kimu yasindise malayika eyo. Think she's in danger. Nze ndowooza ali mu tabu yonna gy'ali. Jeremy, Jeremy. Okay, let me see. Kale leka tulabe kapena nti ako, leka tulabe bwe kafaanana. This looks like a pendant Kim Mu butuufu kafaanana nga maama wo ke yateranga okwata mu biseera ebikadde, Kimu. half, and she Omanyi yakalina ng'akyali muto. never showed up. Yali akazannyisa ne kamenyeka akatundu akatamanyiwa gye kaalaga. You said you'd tell me everything. Waŋŋamba nti ojja kumbulira buli kimu kyonna ekikwatagana ku Kimu. I will Nja kubuulira when you're old enough. ng'okuza ekimala. I'm 12. Nina emyaka 12. Katoyagala nkule kwenkanawa 12? Okay. Okay, well, Ah. Kim and I, we grew up together. Maama wo nange twakula ffenna. Her parents, my parents, Bazadde be ne bazadde bange baali ba mukwano. but Kim's dad, Wabula taata wa Kimu, he was cool with Kim taata wa Kimu yali cool nze okuba nga ndi mukwano gwa Kimu kyokka. being her boyfriend. Wabula okubeera boyfriend we, Not so much ekyo yali takyetaagirako ddala. Why? Lwaki? because I'm black. Lwansonga nali musaala muddugavu, kyekyo lwaki. But Ate famire yaabwe baali beeru. what about your parents? Kati ate bazadde bo Parents were cool with the. Bazadde bange bo tebakiina mbuzibu okuba nga mwagala. Mom thought Kim was a hippie. Mama wange yali alowooza mbu Kimu yali hippie, kwegamba, naye kitange, And my dad, he was just so kitange with Mr. Hawthorne. Ekyasinga omunyiiza, Wasn't good enough for Mr Hatton mugamba nti siri good enough eri muwala we. What happened? Kati ki ekyatuukawo? Kim. Just hated Kimu yawulira obusungu the family kasebo byatuuka mu masekati ga famire zaffe. and Era kyeyakola, trapped. yawulira nga alinga ali trapped. Stayed. Lwaki teyasigala? No, if she Nedda. stayed, she would have. Singa yasigala naffe, Good. yalinga eyali alaze nti alonzeko side, ate ekyo kyali kibi. So, Kati where did you say my grandparents are now? Kati wangamba nti bajjajja bange bali luddawa? Why? If your grandparents Singa bajjajja bo babadde baagala kujja kusiikana wano, a long time ago, kwegamba bandibadde bajja dda, naye sigamba nti oba baagala. Please. Kati ndowooza biweddeyo byobadde weetaaga okumanya ku Kimu. Weraba n'akwate kuba agenda akakalabya emirimu gye. Omuto yasiga abirowooza, yafunye kapena nti kano, wabula muli yafunyemu ekibuzo nti oba osanga malayika yakamuwadde asobole ogezaako okunoonya bazadde be oba maama we. I can't believe you still have dial up, Mr. Kwan. Oh, I still have my rotary phone and the rabbit ears on my TV and my beeper. Why don't you simply call up your father's Lwaki tokubira bukubizi kitaawo? telephone number? Nkuwa essimu ye. Do it? He doesn't even know I'm looking for them. Ekikulu kya byonna, tamanyi na kumanya nti mbanoonya. Kim's parents, too. Ngenda kwata ekubo nonye ne bazadde ba Kimu. Kati kyeyakola mukazi wattu, yasalawo ajja anoonye ku bajjajjaabe. Mr Kwon. Give me this pendant. Olaba ka pendant kano? Half's missing, but Akatundu kuko kamisinga. I can put my family back together Wabula nkakasa singa nfuna akatundu kali akalala, happily ever after. nsobola okugezaako okukakasa ti famire yange ekwatagana, nituddamu nitubeera mu ssanyu paka. If What if I'm right? Naye bwemba nga ndi mutuufu? Really is trying to send me a message Bwemba nga ddala ndi mutuufu nti Kimu ayagala kunsindikira obubaka, not to do anything. You, kyokka nenkitegeera nemba nga sirina kyekoze, the truth will come. Gwe wandibadde okkakkana, amazima gajja kujja. Do you have a son named Kati ye mukazi wa kiyakola, yakwata bukwasi kubo ng'afuna ki phone book, ng'atandika kunoonya okuva mu ba Goodheart. Yatandika obakubira amasimu ab'enjawulo, bakubira n'ababuuza, olina omutabani ayitibwa Jeremy, Jeremy Goodheart? Naye nga teryaddamu. Bonna abasinga answer zaabwe zirino, wabula yakiremerako. Bano banoonya bazadde kwega bazadde ba kitaawe, bajjajjaabe. Alina okukkiriza mu mutima gwe era ng'agamba nti malayika yamusimbye akantu kali masekati g'ekiro, newankubadde abasinga tebakikkiriza nti malayika yamulabikidde. Wabula ye tafaayo, ye agamba nti malayika yamusimbye akantu kali nga bulinga obubaka mama we bwe yamusindikidde ng'ayita mu malayika, kwegamba asobole okufuna akatundu kali akagatte, bamunoonye ne famire yonna yeegatte, bamunoonye Kimu maama we. Yatwala obudde bwe obuwererako ddala. Mukazi wattu bambi, njagala weekanye kola buli kimu kyonna ekisoboka. Sufa bwe yatuuse, talina gwe yafunye ku bajjajjaabo okuva ku side ya kitaawe. Oh my gosh, that's my grandfather. Kati alina gwe yagwako ayitibwa Goodheart, nga looya, muku balooya abakyasiza okubeera ab'amaanyi mu kibuga. Yakimanya bumanya nti ono ye jjajjaawe. Yajjayo asoose kufuna jjajjaawe omusajja, natandika okutambula mpolampola. Kati endagiro gye yafuna se, waliwo ekizimbe ekiwanvu kamala kiringa mapeera. Yayingira munda ludda, waliwo security guard. Young lady. Kuyamba ntya, nnyabo? I'm looking for Attorney Goodhart. Noonya Antony Goodhart. Aliwa ku bombi? Jonathan Goodhart? Jonathan Goodhart? Dean Goodhart? Oba Lionel Goodhart? Lionel Goodhart? Which one? Ani gweoyagala? Older Jonathan. Ani omukulu, Jonathan oba Lionel? I am looking Jonathan. for Jonathan Good- Then kati noonya Jonathan Goodhart. Trinity. Trinity Good. Mugamba ani amwetaagako. Trinity, Trinity Goodhart, Trinity Goodhart wa mu famire yaabwe. Yes, is Mr. Goodhart. Yasooka n'abuuza Okay, thank you very much. oba gyali. Ah, I'm sorry, miss. Onoosonyiwa nnyabo. Is in court. Wabula ali mu kkooti. I'll wait. Then kibasitegeeza ngenda kulinda, sirina kyakola. Kati yalina okulinda oba agenda kudda ssaawa meka. Ye yagamba agenda kubeeraawo toka naafuna ebisobola omutwaliriza obudde nofiisa baawe. Yakola buli kimu kyonna okusobola okwejjako okwebowa nga bw'alinda namukadde ayitibwa Jonathan Goodhart. Yagamba nti alina osisikana jjajjaawe, njagala wekaanyi. When it fly high like a bird up in the sky. Hey, what's up, partner? Anti ogamba kigwe sitole ki? Oh, man, same old, same old. Slow. Bigenda bityako nebya bulijjo? I know that little girl's been keeping me entertained. Laba kali akawala nange kekantwalirizaako. She's a good heart. Kaŋambye musimanyi ka Good Heart, Good Heart. Wouldn't that be nice? Right? Saala zokka. Polisi yabwe yamugamba kimu, saala zokka. Kati mukaseera kano walabika emmotoka eyali ey'ebbeeyi, loodi n'akwata ekubo fulumamu. Wait here for me, okay? I'll be back in 30 minutes. Nindaako wano, ngenda kudda at least mu dakiika nga 30. Kati bwe kamulaba akawulira n'essanyu bambi. Musaawa mugaga alina amajja, looya mulambirira, bamu ku balooya abakyasise okubeera abamanyi okukamala. Kayitawo kujja kamusiikane. Ah, Hi, Gye baliko, ssebo. Heart, Bampita Trinity Goodheart. Father. Olabika oli jjajja wange omusajja. Hello. Kyebaliko yeewuunya, kayisawo n'akaleeta ebbali mu yafeesi ye. Kasimba egiraasi y'amazzi. Ah, You know me. Simanyi omanyi. I know of you, Trinity. Nkuwuliza. I honestly never ever Woba nali simanyi nti oba osanga tulisiikana. Know who I was. Kati otegedde otya muyenzi? Logically speaking, why would any 10-year-old girl or Bwe tuba twogera mu ngeri y'amagezi, 12-year-old omwana ow'emyaka 10, kono ndi w'12, kale omwana ow'e12, granddaughter olowooza bameka abayinza okujja ne baŋŋamba nti ndi muzzukulu wo, era okugjako ng'oli muzzukulu wange? eyes and your grandmother's smile? Ekisooka olina n'amaaso ga kitaawo ng'ogasseko n'akamwenyu ka jjajjaawo, mukazi wange Maxine, jjajjaawo omukazi. Kifaananyi kye kiikyo yono Maxine anti butereevu. Then, who's that guy? Kale ate ono yaani? That's your Uncle Lionel. Oyo kojjaawo ayitibwa Layino, I muganda wa kitaawo. me had a brother. Kitange ayina Him in here. Jeremy, ayinayo omuganda we. Jeremy. I'm, Nga tiwaliwo kifaananyi kye wano. Call your father Jeremy. Kitaawo omuyita Jeremy. Why don't you have any pictures of Lwaki temulinawo kifaananyi kya Jeremy muno? Trinity, tell me something. What Trinity, baako kyoŋŋamba. told you about me? About us? Kitaawe yagamba ku ffe. Well, until now, Mpaka kati. I thought you guys were dead. Nze nali manyi mwafa. Ekiki, nali manyi mwafa. And I'm here because Wabula ekindeese wano, I think it's time you finally ndowooza ke kaseera muve mu bafu, tubamanye nti muli balamu. Ebyokwekuka tebirina makulu, munonye ku bazzukulu bammwe. Atuula wansi, katandika omunnyonnyola. Omanyiko tekatya kwogera, kamubuulira buli kimu kyonna. Rodi mutuufu yatula bambi nga takikkiriza. Kati naye n'akagamba tuula wansi, naye n'akannyonnyola. Banyumya ssebo, bafunira ddala akadde ak'enjawulo. Batuuka ekiseera nga obudde buweddeko, ajja akwate ku bafulume yafeesi, era bwatu yakasisa n'emmotoka n'akavuga akazzeeka. Here. Oh, Lwaki tuyimiridde wano? Anti wano wembeera, obeera kalunga kageto fabulous bulala. Trinity, what are you Trinity, Where- kubitulira, obwedda nkunoonya. What are you doing here? Kale tonaakola ki wano? Doing with my daughter? Muwala wange omwagaza ki? Jeremy, Trinity. Ogamba ki, Jeremy? Sorry. Trinity, yingira munda. I finally found him. Nze muzudde. You at least talk to him. At least yogera muko naye dakiika 2, gwedda munda. It was very nice Kibadde kirungi okusisinkana munnange. It's very nice meeting you too. Kibadde kirungi okusisinkana naawe, Jonathan. Gwedda munda. Osirabika taata ne mutabani we tebazyekwata kuzaawo akajje. God, please forgive Jeremy for being mean to Jonathan. Yakwata ekubo najja asabe. Didn't mean to hurt him. N'agamba nti, Mukama Katonda, ngenda kusaba osonyiwe Jeremy okubeera ow'embwa eri Jonathan. Thank you for being my. Naye nga nkiwa abadde tategeeza, agenda mu maaso namulumya. He's really cool. Webale kunsisikanya ne jjajja wange omusajja, kubanga bami nkizudde si musajja wambwa, musajja muntumula, musajja mukaka, musajja ayogeza ddembe. Mr. Kwan, John, Sabira Mr. Kwani, Mr. Jonathan, and Maxine, and Maxine mukazi we, jjajja wange omukazi, noliraino kojja wange. and God. Katonda. Please tell Kim we're gonna find her. Bambi gamba Kim bw'abanga yasindisa obubaka buno, mutugenda mumuzuula. Gonna be okay. Era nga buli kimu kyonna kigenda kubeera okay. Lwoli yali bali ng'awulira, Amen. awulira ebigambo bya muwala bye byakozesa mu ssaala. John. Nga tanaba kwebaka, asooka kusaba. Jonathan. John. Gwe John, ne mukazi we ayitibwa Maxine. I've tried you on your cell phone. Obwedda kkubira ku ssimu yo naawe, kiki ekyatuuseewo? I saw Jeremy today. Nalabye Jeremy olwaleero. On the corner again? Simanyi akyayimbira eri mu nsonda. What is wrong with that? Naye kikyamu ki ekiri ku mwana oyo? House. Namusiikanye waka wuwe. I went to his house Nagenze ewuwe with his daughter. Wabula nagenze ne muzzukulu waffe, muwala we Trinity. Saw Trinity. Wasiikanye Trinity? Nakasiikanye bambi, yassa n'ekikoowe. And Trinity has the. Kati Trinity alina ekirowoozo kino ekigamba She finds the other half. nti alina kapena nti malayika ke yamuwadde maama we yakasindisi ng'ayita malayika musinga afuna half endala Big happy family. N'agigatta mu tusobola okuddamu ne tubeera famire eyawamu. What are we going to do? Kati mutuufu tugenda mukolera ki? We do. Ate gwosa tuyinza kukola ki? It's clear he didn't want to see me again. Jeremy yakakasiza tayagala kundaba mu maka, ate tayagala kundaba na mwana we. Trying until he gives. Anti then tulina kugezaako paka ng'akipoye. What? Kiki ng'oseka? Ms. Trinity, our Amazima gali Trinity kano kazzukulu kaffe some piece. banaye kali akaana si kangu ee. Little different, but Kanjawulo really special. Naye mutuufu ko kanjawulo kamala kyava mutulya ng'aliko essanyu kwegamba nga bwemanyi essanyu lya jjajja. What? Kiki lwaki otulya bwotyo? What? What? Kiki naawe kikyekoze ate? Looking at you. Ati munaye tutuulidde gwe. I haven't seen in a long time. Nkulabamu ekifaananyi kye mbadde sikulabamu okumala ebbanga gwanvu. The Jonathan Goodhart or so. Kwegamba va ku biri ebya Jonathan Goodhart lawyer eyefuula bosi ng'ogatyeko n'ebirala byonna wabula kati I forgot what this Jonathan. Nkulabamu essanyu lye nali neerabira lye wali oyina. See you again. Ndi musanyufu okulaba ng'oli musanyufu bambi naye ng'ekyo kyonna ekimuleetedde kulaba ku muzzukulu we kati akwata ekubo n'atuula pembeeni. Hey, kawala ke kajja. how'd you Munyiivu wasuze otya? Suze bulungi. Any more visits from angels? Wafunyeyo okukyalirwa okulala okuva eri malayika? Look, Labayo Jeremy. I know you're mad at me. Kimanyi wanyiigidde okusira ku kyenakoze ogenda osisinkana Jonathan. It's about my grandfather, and I find it offensively sad that you. Wabula nawulidde essanyu osisinkana jjajja wange ate kyanyiziza okuba nga temukolagana. I know you mean well. Kimanyi bino byonna obikola lwa bulungi. These people like I Wabula bano abantu bamanyi nga nze bwe mbamanyi. other. He's a power fiend. Kitange ye alina endowooza y'obuyinza. It's his self and his career. Kwegamba ye afokasinga ku mulimu gwe ng'ogasseko naye kennyini. Yeah, he wanted to be the best lawyer. Tetuganye yali ayagala kubeera lawyer asinze And the top avuge emmotoka eyakabi ekizimbe ekyebbeeyi. dude was win win. Kwegamba buli kimu kyonna kyali ku win win win. Wrong with that. Kikyamu ki ekiri ku ekyo? What's wrong with Kikyamu ki ekiri ku ekyo? Trinity? That's Trinity. be a father Eyo si engeri gy'oteekeddwa okubeeramu taata. To provide for your kids, but However much kale tetuganye oba okolerera abaana bo naye ate baba beetaaga time. So these people, Bano abantu bennyonnyolako. Trinity, look at me. Trinity njagala ontunuulire. My parents, Bazadde bange they're not like us. Tebali nga ffe bw'otulaba nze naawe. They don't get it. Tebakitegeera ekyokubeera n'abaana. You have to stay away from them. Njagala ogezeeko beesonyiwa toddamu basemberera baleke. Okay? Kusegera kyegamba nti kale. Trinity. Trinity. Promise? Nsuubiza mbu togenda kuddamu basemberera kale kyeyakola Promise. yasiba katupakisi ebbali namugamba, "I promise." Naye awo promise eba tetuukirira kasita oba ng'okasibye erudda. Doing. I thought Jeremy Kati okola to know Nabadde ndowooza Jeremy yagambye fa ku byabajjajja. He did, but Yaŋŋambye naye Mean it. yabadde takitegeeza naawe. Once I bring them all back, Omanyi nti bonna bwenna bwenna abaleeta bajjajja ajja kubeera musefu ajja byerabira. Going to get them back together, huh? Bwe tugenda sobola gezaako bagattanganya ezisiri family. My telephone. Kera tuyuzizza Analindira. gwe mwana gwe nawe ayuzizza ekitabo tufudde ezazise kati zegenda kola kyomuntu alabye n'omwana omulabye ayuzizza ekitabo kati Hey. manyi okuyombako omulwe waabwe. Has to be. Kati kyeyakola ku luno yakwateko agezeeko okunoonya bajjajja okuva ku side ya maama we. Luli yafunye jjajja omusajja okuva ku side ya kitaawe kati anoonyako bajjajja okuva ku side ya maama we. Bo baali beeru baali bazungu. Waliwo omukyala eyali ebbali balina omukolo gwe beetegekera balina sente ziteekanika. Omukyala bw'akyusa amaaso bw'ati omuto yamugamba gye bali. Hawthorne. Yegwe mukyala Merinda Hawthorne yagambirawo Trinity bannange n'amusimba akafumito ate ono ye kirabika bulijjo amulindirira bulijjo bambi ayagala kalabako kazzukulu ke. You have a really pretty house. Naye osimanyi nti olina ennyumba ensufu mukyala Merinda? Thank you. Webale kusiima. Cookies. Kusimbe kacyayi ne cookie. Thank you. Tewali buzibu. So, how did you know who I was? Kati otegedde otya nti yenze? Eh? You're the only child of Gwe mwana wekka eyazaalibwa okuva mu mwana gwe nazaala omu yekka bw'ati. Well, Kim sent me a message. Kimu yansindikidde obubaka. Kimu ali luddawa? She sent me an angel. And Yansindikidde malayika, malayika nensimba kapena nti kano. and the other half Era singa nfuna kali akatundu akalala, back together bwe naabugatta, famire yaffe to us. ejjasobola okugezaako okudda tugende tumunoonye. You can't believe that finding the other half of Tosobola kukkiriza nti bw'onoofuna kali akatundu akalala, this between families that have been at odds. okusinziira ku ki ekibadde mu masekkati ga famire ezebbiri, kibaddewo okumala emyaka n'emyaka, golowooza osobola okukigatta jasi mu nnaku bunaku? Don't you ever wonder Gwe tobeerangako Kim is? ne weewuunya muwala wo wa gy'ali? Day that goes by that I don't think Tewaliwo olunaku lwe simulowoozaako luyitawo. her and longed for her since the day she left Era ng'agamba mbadde mu miisinga nga mboyaana nga njagala omusisikana okuva ku lunaku lwe yakwata ekkubo genda. is back here with me again. Era nga nsaba kimu, singa asobola okudda ne tubeera ffenna wano. Every broken heart longs to be whole again. Bagamba nti buli mutima ogumenyese guba gwagala guddemu gubeere mulamba nateera. Then she Kyekigambo ekyali kapena nti ako. Ah, Trinity. Trinity. That was put away with some of your parents' things and somehow managed to resurface. What Melinda Zekakasa kirabika without anyone. Akantu ako kalina we kaali kavuddeyo buvi nga bazaddeyo baali bakatereka. About finding Naye si malayika yekakuwadde. Just be disappointed. Bw'oba olemedde ku kyokuzuula nnyoko, nze kubuli ogenda kubeera disappointed, ogenda kunyiizibwa. Randolph didn't like him because he was black. Omanyi kitange yaŋŋamba nti jjajja Randolph yali tayagala taata lwa nsonga yali muddugavu. Kono si kyekyo. Gosh, Trinity, no. Banaye Trinity, banaye, si bwe kyali. It's just that your grandfather had such high. Kiri nti jjajjawo omusajja ku side yaffe Oh, yalina bye yali asuubira muwala we. But he really does try to do what's best for his family. Naye nga bw'omanyi omusajja omuzadde aba agezaako kukola kyonna ekisoboka Be good for your family. Okuprovidingira famire kona, ate okugoba muwala we kirina kye kiyamba. Would just be gone a few weeks and she. Ffe twali tulowooza I shouldn't go after. kubanga yaŋŋamba nti kagenzi agendagenda wiiki ntono akomewo. A few years ago, she called us. Emyaka mitono egiyise emabega yatukubira essimu n'akubira kitaawe. Had a huge fight on the. Kitaawe bwe yayogera ku ssimu baayomba buyombi, teyaddamu kuba ssimu okuva olwo. Oh. And you gave up on me. Kali n'osalawo mugezeeko nange okunesonyiwa. Nedda, si bwe kyali. Kiimu, genda eri. Please. Bami, nkwegayiridde, Kiimu. Wanted to go find Kim. Amazima gatutula mugulu, nali njagala okukunoonya nga njagala okumanya wa gy'oli, nkakaseemu nsobola okusika nankukwateko, kubanga gwe wasigalira mu kitwe kiyitibwa muwala wa nazaala omwana omu yekka bw'ati. Abali wano lodi yajja ayitibwa Rudolf. Randolph, I'm here. Randolph, nzija. What is it? Kiki kyonjagaza? Is everything set for tonight? Buli kimu kyonna kimaze osettingibwa ekyekiro ky'olwaliro? Call you. Ah, Melinda, can't it wait? I need to get focused. Melinda, tekisobola kulinda kyoyagala okuŋŋamba. Trinity ali wano nno. What do you mean she's here? Kikyotegeeza nti ali wano? In the backyard. Trinity ali wano, ali wali eri mu luggya. Afternoon, she's looking for Kim. Anoonya Kiimu. Then why would she pick today of all days? Lwaki alonza olunaku lw'olwaliro mu nnaku zonna? I don't have time for this. Sisina kadde ka bino, Melinda naawe. The biggest development of my career and the Njagala ogezeeko kimanya nti negenda kubeera biggest development mu mulimu gwange ebbanga lino lyonna. Princess. Nze saagala gezaako kufuna kaana nga kutandika tambula ng'akambejja. Been through this. Bino nabiyitaayitamu dda. Find us. Yatuzudde atya? What is- Simanyi, kaagala sente, bulabika bunoonya sente. Banaku agende wajjajjawo omusajja bayina. Tell her to get that slouch of a father of hers to get off the street corner and get a job. Kyaba agamba kitaawe alekera kugenda maaso n'ofuuyira omulere mu nsonda y'ekkuba, atirisi anoonya akalimu akategeera. For Trinity too. Now get rid of her. Mugobe omwana aveewo. We'll be here in Mukazi wattu byonna abiwulidde, yatambula butambuzi n'agamba owaayi ye jjajja omusajja okuva ku side ya mama ekyebe katamwaniriza, maama yasinga omwetaaga. Ngenda ofuluma bwati okunoonya Trinity, mukazi wattu bambi yadduka yakayita Trinity, yakaagala okukamala bambi. Trinity! Naye omusajja. It was nice to meet you. Kibadde kirungi okusisikana Merinda. Go. Bambi, togenda. It's just that tonight's a big night for him and Tomunenya okusinziira ku byayogedde, ekyo kyolwayo kyamaanyi gy'ali. Would you please find the other half of the pen? Ekibadde kindese kugamba oba osobola okufunira akatundu kali akalala kapena nti kyoba okola. Melinda! Melinda! Time to get ready. Kaseera kakwetegeka naawe. Mukazi wati yawulira eddaku bambi, kubanga ekyo kyekifaananyi kye yasigaza muwala we gwe yazaala omu yekka bw'ati ku nsi. Twadde waka kino yavaayo ali disappointed, yewamunyiziza. Oh, Ate tayagala kulaga kisawe mbu abadde wabajjajjaabe. tonight. Yeah, some Leero ng'okedde okudda eka. ukulele. He beat me to my regular spot, so Anti munaye waliwo eyakedde mu kifo kyange wentera okukwasaganyiza emirimu. I spent the day at the library. Olunaku leero onumaze mu library, saakoze wakwani. Mr. Kwan's and used his computer, but you know how his customers can be offensively noisy. Ebiseera ebisinga bakasitoma be banyiiza. And did the assignment, and I was concentrated, so Kati nagenze bugenzi mu library ku ssomero nenconcentratinga. Kali ewunya lwaki kewozaako nnyo, kubanga akeesiga era afumbye spaghetti. Ye just abadde akabuuza buuza obadde luddawo olwaliro, kabadde kalinamu nga nti mbadde mu library easy, naye ageze okulaba akenyonyolako nnyo. Tonight, because I got to make some deliveries for Kwan, and I want to get to my spot at a decent hour in the morning. Kati akafumidde ebyokulya, akanyonyola biki byayagala okola, wabula kalowooza birala. Yakayita Trinity. What's wrong? You seem a little. Kikyamu ki ekikuliko? Kikyamika olina ebirowoozo bingi, kiki? You coming down with something, baby? Ninamu engeri y'olusujja olowooza nedda. Fine. To have some of your yummy spaghetti. Ndi fine. Better than ever. Kasita ngenda kulya spaghetti. Wabula yanyiize, kyamunyiiza okusya ku musaayi ebigambo bye yayogedde, n'atuuka n'omugamba oba anoonya ssente. When did you and Kim realize Kati gwe ne Kimu mwakitegera mutya nti mwagalana? Okomezaawo ebintu ebyo. Okay. Kale kale, kankubulire. Kyaliwo ekiti. I think Nze ndowooza that would have to be when I took her to the junior prom. Olunaku lwe namutwala ku junior prom. Guys went to the prom? Mwagenda ne ku prom party. Yeah. Prom, prom nti butereevu. See, Kim's parents, they Manyi bazadde ba Kim go to the prom with just anybody. Baali tebasobola kukkiriza muwala waabwe agende ku prom party na muntu yenna. If I take her. Kati era nze engeri gye nali mukwano gwe, kitaawe n'agamba nti kisinga kalisize mutwale. She was never the type of girl to get all gussied up for any. Omanyi si ye muntu gwali osobola okugezaako otomera oba omuntu ayinza otomera omuntu yenna, Kimu. Descended those. Naye olunaku lwe namulaba ng'akkirira amadaala, I don't know. She kind of smiled at kusya katono alina engeri gye yamwenya gye ndi. And it took my breath away. Ekyo kyokka kyannemye okussa. I didn't have to. Kati I think, omugamba kuno nali siteekeddwa mugamba. And I think Nze ndowooza down inside, mu mutima gwange ne mu mutima gwe kyo kyali kyatuukawo dda nti tugenda kwagalana. Good night, Jeremy. Sula bulungi, Jeremy. Brains were a little sweet. But Naawe sula bulungi munaye, kawala kange. Prayers. Sooka osayo ebifo nga tonneebaka. Lwoli asula mu ntebe nga bulijjo, obusente sigamba nti baba balina eziri awo, newankubadde kitaawe ayina sente ziteekanika, wabula ayina ensonga ze nekitaawe lwaki tebakwatagana, ye nekitaawe lwaki tebakwatagana. Yasuula erudda najja asobola okugezaako okwewunzika afune otulo. Bali waliwo ekifaananyi kye ne nakyala mama w'omuto. Twadde eri Mr Kwon. Good morning, Mr. Kwan. Amakya amalungi, Mr Kwon. You know, that's a Kano beautiful kano kamalayika ke wakoze si kabi, nako kalungi. Sort of a male angel. Wakoze kamalayika akasajja. Your dad, Kitaawo this morning made a few deliveries. Kitaawo yazze n'abaako ebitono byandeetera n'abaako byatwala. Got some kind of a Waliwo ekintu kye nalowoozezaamu kyenjagala onnyambeko. How that is. Should I your breakfast? There's a hard-boiled egg here. Ngenda kusaba otuule wano erudda twogere. Okie dokie. I'm Kale kale. back to see a certain party. Ngenda kudda ndowooza mu dakiika nga ntono, gira obeeraawo, tovaawo. Kati bwamulekawo yakwata bukwasi kubo najja awulugumya essimu, essimu nevuga. Hello? Hello. May I speak to Maxine Goodhart? Njagala kwogera ne Maxine Goodhart. Yakubira jjajjawo omukazi ku mulundi guno okuva ku side ya kitaawe. Nakira teyagaana yajja. Kati yamuleeta mu karestaurant nga bwomanyi bu restaurant bw'omu ghetto. Famous? Avocado hummus and sprouts pita. Wali olidde ku bintu taata byafumba? Jeremy, mweyitira Jeremy. Their peanut butter and banana pita on whole wheat. Nnyonnyola byafumba. I've never been here to. Amazima ganfuna mu gutwi nti sibeerangako wano gezaku experiencinga bintu ng'ebyo, ko tofaayo. Hey, Trinity. Nakoledde dawuda, Trinity. Let me get for you. Kikyemba nkufunira? Two Ku kyalo ali famous. Wheat pizza. Kakeno kayise jjajja waako omukazi okuva ku side ya kitawe waako. Not to steal. Najja eno. For you guys. Kati kasera wa lisi kamutwale bafune ebyokulya, naye ku kyalo we kabeera otyo. It's nice to see you, Trinity. Kirungi okulaba, Trinity. I can't tell you how thrilled. Sisobola geza kunnyonnyola ngeri gye nasanyuse kasita wankubidde akasimu. Say something over the phone about being homeschooled. Olina kyewaŋŋambye ku ssimu, simanyi osomera waka nti ye. Thought it was best. Manyi kitange yakirowoozaamu Jeremy nti kyekisinga. Your son, remember? Jeremy mutabani wo. I know who Jeremy is, Trinity. Anti Jeremy mumanyi, Trinity. I think it's appropriate for children. Sikirowooza nti kibeera kituufu eri abaana. Mulimu ki nabaki gwokola? I represent educational institutions. Mbwe I represent educational institutions. Katonda wattu. For people who institutional Okolera abantu aba institutionalizing abaana, abasiba abaana. Ne kaseka nsaaga oza sikimanyi, ne kanyiiga ne kaseka. Katonda, kalina effujjo. Yagamba abadde atidde gaba naye kalina. Bafuna akaseera ne batosinga ne banywa akazzi ne balya, kugamba kalifa ne kali so free. Ate omuntu yenna jjajja kyeyandiyagadde kugamba okubeerako n'omuzzukulu we, kuba ebiseera ebisinga abazzukulu babamalako nnyo ebirowoozo. Birabo n'atunula atunulidde engeri abaana gye muba mwakula, aba amisinga okubeerako ne life ento. Kivula bajjajja baagala nnyo abazzukulu, kwega aba ayagala nnyo life ento. Tuuka ebbali yasiikanawo munige yali ayima n'amusimba obunusu. Why didn't you give that man Lwaki oli omusajja tomuwadde wadde akasente? Oh, Aliwo oli oyo. Trinity. Trinity. These people really need to use Bano abantu beetaaga lisi ogezaako okukozesa talenti zaabwe mu bifo ebituufu mu kaseera akatuufu. These people just hanging on the streets, Bano abantu bonna ababeera ku nguudo obalaba, putting their lives away. Be basalawo obulamu bwabwe obuteeka wano bwe bati. Kati tunula. This because they choose Bafuuka homeless lwa nsonga kino bakisalirawo nga bo. Alcohol instead of Ne batandika sente ze bafuna baziteeka mu myenge ng'ogasyeko nanjaga. They're not worth our help. Tebali waffe buyambi bwaffe, tobakwatibwanga nnaku. I'll walk home from here. Awo webituuse ngenda kwezzeeka. Where you going? Trinity, ate olagawa? This is my neighborhood. Kano ssebo kaalo kange. This is where I live. Wano ssebo wembeera. You see that man over there? Olaba omwami oyo atudde awo? His name is Henry. Erinnya lye bamuyita Henry. Henry had a beautiful family. Henry oyo ogulaba ssebo yalina famire ensufu kamala. And they were killed in a Wabula famire ye neefiira mu accident. Stop hurting. Era okuva olwo kimuluma. Girl over there. Olaba oli ali wali eri? The drunk who beats her every Oyo gwolaba alina ennaku, kitaawe atamira n'amukuba buli lunaku. Kati agenda mu owino n'asubulayo obuntu n'abuleeta n'abutunda ku street. Boy right here. Olaba omulenzi oyo? Draw the most beautiful picture. Oyo omulenzi akuba ebifaananyi ebikyasiza okubeera ebiberako awo wayize akajake. Their house to the ground. These people did Ennyumba yaabwe yajja n'etuuka wansi. That doesn't make them bad people. Bano abantu olwokuba bali ku street ekisibafuula bantu babi. And you know what? Omanyi ki? It makes them stronger. Ebiseera ebisinga ate kibafuula b'amaanyi. Mwe ate abali omu abasinga okubeera n'ebizibu. Kaŋŋende. Omwana yayogera ebintu mu butuufu. Omukyala we yali yawulira ng'aswadde, kubanga omwana ebigambo byayogedde bibadde byamakulu n'okusinga ki kyabadde alowooza. Yayimirira n'alowooza ng'omukazi omukulu n'asiriikirira. Mr. Hawthorne, I'm sorry, there's a problem at the Woodfork site. Tufunyemu obuzibu eri ku site emanga. You should come with me. Kijja kwetaagisa lisi tugende ffenna. Karoodi ono. Atoni bamuyita, waliwo ekifo kye yali aguze, naye ekifo kye yali aguze abantu baali mu kwekalakaasa. What's going on? Ki ekigenda mu maaso? Want to tear down our park to build another. Ono omwami sseba ayagala gezaako kugjawo paaka yaffe mu simanyi azimbewo ebizimbe ebirala. Era mutuufu abaana baffe banaazanyirawa? On the businesses that set up here, they do not hire people from this community. Ekisinga okwasa ennaku, mugamba mugenda kukola bizinensi, mutuwe emirimu, naye bizinensi zemuleeta wano ebiseera bisinga temukozesa bantu ba ku kyalo kyaffe. Mumenyawo ebizimbe ate mwe tusula we tuzannyira ffe ne mutusindikiza ne mututwala gye tutateekeddwa kubeera. Osegeera? You are a human being. Mu butuufu oli muntu muntu gwe, era ng'olina omutima. Care about other human beings too. Nkiwa oteekwa kuba nga list ofaayo eri abantu ababulijjo abalala. No matter how hot it is or how cold. This park is important to us. Eno paaka ssebo y'amakulu gyeri gye tuli. Rodi. You're just a child. Bulijja sikaana bwana. I understand you want to make more money. Kikyotegera kuno nkimanyi okola nsimbi nina mutuufu oyagala sente zeekanawo okusya ku sente z'oyina. Oyagala sente zeekana zitya? Wulira nga akaana ssebo kalina ebigabo byekamukubye ku mutima. Kamugaye tetuganye oyina ensimbi nina mutuufu gwe sente zoyagala oyagala zeekana zitya? Oyagala fanga okola bannange. Hold all my calls. I have briefs to file in the morning and I Amasimu gonna gakwate tubaako n'omuntu gwokkiriza okujja eno kuba nyina njagala okwasaganya. Kati bantu bonna awo omuntu gwe kasinze okusiima ye jjajja waako omusajja okuva ku side ya kisaawe waako. Kalinnya elevator ne kajja. May I help you? Kuyambeyo ki nnyabo? Yes, I'm looking for Jonathan. Nnoonya Jonathan. Excuse me? Ogambye eki? Jonathan? Jonathan. Jonathan Goodhart? Jonathan Goodhart. Mr. Goodhart is Mr. Goodhart. meetings today, but I'd be more than Talina meeting olwaleero naye ate nsobola okugezaako kukolera appointment. No, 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 no. Yatema butemi. No, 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 no. You Jangu togendayo. No, no, no. You Gwe kaana gwe. Be fired. Kaana gwe ogenda kungobya. You just can't. Sir, I tried to Ssebo ngezezaako kayimiriza akaana kayiseewo buyisi. It's okay. Akiryoke kano kaleke. Trinity, Trinity, as happy as I am to see you, newankubadde ndi musanyufu okulaba. happy to see you. Siganyi ndi musanyufu. Naye amazima nyina ebyokukola. For one day at Fun Gwe tosobola list funamu olunaku lumu ne tugendako mu Fun World. To do. There's absolutely Nyina ebyokukola amazima Katonda kisobola bireka. Kamwetikka lwa mpaka. Kamwetikka lwa mpaka ne kamuleeta. Kino kyegambye ebiseera bisinga bambi. Bajjajja baagala nnyo abazzukulu lwa nsonga ezimu. Balina bye babeerabiza. Kino kamwetisse ne kamuggyayo eri mu yaffe. Muzaala mukulu oyo gw'olaba looya w'amaanyi. Wabula kamwetisse ne kamuleeta afune ku ssanyu. Yakyewuunya. Tasobola. Yali takikkiriza mbu kisoboka. Kusiza ku bbanga ly'amaze ng'akola. Tamanyi nti oba asobola okufunayo n'akaseera akeefaananyiriza bwe kati. That was great. That was so great. Yajja aseka alya n'emberenge. Lionel completed the briefs today. Layina complete briefs zonna ezibadde ziteekeddwa okubeerawo olwali kirungi. Wamma. Dr. Danson's office called and she needs to change the time of the meeting. Ayagala kyusa time ya meeting. Ekyo nakyo si kibi. Wamma tudde ku mboozi yaffe ejja tugende. Well, is there anything else that you Waliwo ekirala kyonna kye wandyetaaze? Yes. Yes. Tell the staff to take Gamba oli anvuga olwaleero addeko eka. N'ekirala Funland. Gendako mu Funland bana ebinyuma. Funland. Alrighty then. Kakasi yayisawo n'agenda. Why didn't you tell me Trinity was at that? Lwaki tewaŋŋambye mbu Trinity yabaddeyo ku beekalakaasa? Trinity at the protest. Trinity said there was a little. Joni yaŋŋambye mbu Trinity yabaddeyo. She Akaana akakwogeredde n'owulira nga bwenna bikusobedde. Naye tasirikako. Why are you shutting her out? Naye lwaki ogezaako okweggalira mu nsonga eno mu mutima gwo? Do this now, do you? Saagala otandike bino kati. I've already told you. Nagamba dda. Like a fool, I listened. Ng'omusiru era nange nemba nga nkuwuliriza. I turned my back on Nakwata ekkubo ne ngezaako okwesonyiwa buli kimu kyonna lwakubanga ggwe. you. Didn't approve of Nasalawo ogezaako okwesonyiwa muwala waffe kye yali ayagala lwansonga gwe wali tokikkiriza ayagale mwana muddugavu nga tekiri mu nsobi. good enough for her. I don't know what's Wali owooza musimanyi tali good enough gy'ali. before you say something you're going to regret. Manyi nze ngenda kuva mu mboozi eno bifu nga tonaba kwogera kyogenda kwejjusa. We regret Kuno kwejjusa emirundi emeka ng'essaawa gino ndi mu kwejjusa. years. I allowed you. Emyaka gino gyonna ndi mu kwejjusa nakukkiriza okumatiza bye wali olowooza ku muwala waffe n'akwata ekkubo n'agenda. You to tell me Omwana omu gwe twazaala bwe tuti. what to think. Kikyolowooza. Something I regret every minute of it. Nze buli ddakiika nejjusa. Too bad for you. I've never forced Kyanaku sikerangako ku makya ne nkukaka okubaako ky'okola. you to leave anytime you like. Osobola okwata ekkubo n'ofuluma n'ogenda akaseera konna kweyagala. For you, Randall. Anti ekyo kibale kikwanguyirira. To face what you've done. Wabula njagala ogezeko face nga ki kye wakola kye wanfuula kye njagala mbeerewo obeerewo naawe olumu ennaku. You've got all the money you'll Olina ssente zonna z'oyagala mu nsi eno. your beck and call. Buli kimu kyonna ky'oyagala okirina. Really have a family. Naye ekisinga okwasa ennaku tolina family. And you don't even care. Naye mazima tofa nayo. You don't have a clue, do you? Naye gulabika tokitegeera. I've always cared. Nze mbaddengawo nga nfaayo. From the day this whole Okuviira ddala ku lunaku kafaakunayo no we yatandikira byonna byonna naliwo mbadde mpulira ennaku. It was your disapproval. Olowooza ennaku yava ku ki? Gwe wakigaana. Muwala waffe n'akwata ekkubo n'abula. Don't you think I miss her too? Gwe towooza nti mbeerawo ne mumissinga? Day. Buli lunaku musuwa. I didn't drive her away. Wabula saamugoba. Her choice. Kwali kusalawo kwe, kusalawo kwe kwali kusindiikirizibwa ggwe. I understand. Nsobola okitegeera. With Trinity. Oyagala kumala kadde ne muzzukulu wo. I suppose if it's that important. Oba osanga bwe kiba nga kikulu nnyo gy'oli, ng'oyagala kufuna kadde ne muzzukulu wo, kankikulekera okikole nga bw'okyagala. I don't need your permission. Seetaaga lukisa lwogenda sisikana muzzukulu wange. Just Kola kyoyagala. to be a part of it. Wabula kakasa muze sigenda bibaamu. Katonda wattu, twadde erudda. My favorite. Ono yali ne Kwani nga balaba katuni kabadde kalina engeri gye kakolamu ennyindo. Those adults you can call by their first names, like Maxine and Randolph. Omanyi olina engeri gy'obadde ogenda maaso n'okuyita bajjajja abo amannya gaabwe agasooka, Jonathan, Maxine, Randolph. Why do you always call me Miss? Kati nze lwaki ompita Mr Kwani? As I told you, I don't know your first. Lwansonga nagamba simanyi linnya lyo lisooka. First name is Linnya lyange lisooka? Ah, seetaaga diwulira, seetaaga. Mpitibwa Chester, Chester. Chester. Mpitibwa Chester. That's rude. Kaseka. Chester. Chester. Yes. Chester Kwan? Chester Kwan, ewe liri erinnya lyange. I think I'll stick with calling you Mr. Kwan. Food, clothing, and toy drive in the Woodford community. The effort is being Woodford coordinated by community, that Woodford community. Hard. I cannot take Kakali nonna kyaki yakola effort. Okusinziira ku muwala bye yamugamba ennaku zino zina yaddeyo kanaabirowooza, yasalawo agezeewo okuggulawo ka kilaabu akasobola okuyamba abantu ababeera ku nguudo bambi, naddala Woodfork. She made me realize that those who have been blessed are obligated Era ng'agamba nti muzzukulu we yamuleetedde okugezaako okubaako kyategeera nti abo ab'omukisa abasobola okugezaako okuba nga bafuna kibakakaatikako okuyamba n'okutuukiriza n'okuwanika kwega n'okutwala emikono gyabwe eri abo bambi abataali ba mukisa, nabo babeeko kye bafuna. Yasalawo aggulewo ka charity club akayamba abantu abeetaaga obuyambi ku nguudo. Kerina kyamalinda aba akebera mu bintu bye, waliwo ekintu kyeyagwako kyeyali takkiriza. Takes note of anybody that's late. Randolph. I've been looking for this for years. Osimanyi nti mbadde nnoonya akantu kano okumala ebbanga. When Kim was little, she Kano akantu necklace that had the pendant in it. Kimu bwe yali omuto, kapendant ke kano. Find Akatundu kabula kabula n'akanoonya ne kabula. Oba osanga bulijjo kali omwo? Nedda, nedda. Jewelry box every day. Jewelry box yange njikebera buli lunaku. But it didn't appear out of nowhere. Sikiwa nti kavudde buvi mu bbanga. Jewelry or something. Kati kuba lisi kabadde bulijjo kali omwo, babutakudde butakuzi. I'll bring the car around. Nze ngenda kubeera mu motoka nkulinde, sigenda kubeera mu katemba oyo. Nakyala bw'alaba akantu kano yafunamu okukkiriza tiba osanga omuwala kyeyali amugamba kyali kituufu, muzzukulu we. Mukazi waswe aba ali eka. I'll get it. N'awulira akonkona, kanzigulewo. Are you Trinity Goodheart? Yegwe Trinity Goodheart? Yes. Sure. Okakasa? Strict orders not to. Kubanga bampadde orders, kino ekintu tekinagenda wa muntu mulala okugjako Trinity Goodheart. Be good heart. Anti yenze Trinity Goodheart, no signinga. Ah, namusimba ekimulesi, kati ayagala tip. Webale nnyo ssebo. Thanks. Webale, nze kuwe tip. Yajja akebera alabe ki ekiri bokisi, walimu engeri yebakasa bbiri, kyava jja agibikula alabe. Here's Trinity. Anti munaye, dear Trinity. Deliver this to you myself. Agamba kano nandibadde nsobola okakweretera, naye munaye sisobodde. I hope to see you again soon, my Kansube tujja kuddamu tulabagane, muzzukulu wange. I hope you find what you're looking for. Kansubire nti ojja sobola ogezaako sisinkana kyonoonya. Love, Melinda. Nze jjajjawo. Grandma. Melinda. Kati amuweereza ka half ka pendant. Katonda watu, kino kyeri asinga okwagala. Ye yali akkiriza mbu singa afuna half zino kwegana ezibeera bbiri. Manye ekirwomesa kwani. Enjoying some tea. Mbadde nnyumirwa kakyayi. I'm sorry, but Onoonsonyiwa. Do you know what this Omanyi kino kitegeeza ki? other half of the pendant? Kali akatundu akalowooza sikalabye. Come over here. Leka tulabe, sembera ntulabe. What is that, huh? Kiki ekyo? It's the other half of the. Kano ke katundu akalala bulijjo ke nnoonya. I found it. Kati nkazudde. Can put my family back. Basitegeeza famire yange nsobola ogezaako gikwasaganya. Every broken heart longs to be whole again. Kubanga kagamba nti every broken heart longs to be whole again. This is great, but that, Kirungi, naye I thought you said those people. Nze waŋŋamba nti abantu abo tebakwatagana. Oh, like this? How are you going to Kati ebintu ebyafaanana bwe biti onoobigatta otya bw'oti? Eh? You know, Mr. Kwan, Omanyi Mr. Kwani, I think I have. ate kirabika afunyemu ekirowoozo ekigenda otukolera ffembi. Ate ffembi totandika. Keri yalina okutuma Mr. Kwani, Mr. Kwani ng'ajjayo kabanga lye amubuuziza ezo famire he bamaze emyaka n'emyaka bali mu lutalo, bali mu mbiranyi, gwonoobagatta otya? Owaayi yamanyi bw'akikola nga ye. N'agambye tuli ka family movie, tuli ka inspirational. Can I help you? Kuyambeyo, ssebo? I'm looking for Mr. and Mrs. Hoffer. Noonya misango gasseko ne mu ne mukyala Arthur. Death. Okay. Hawthorne. Take care of it. Oli njagala osooka bansimbira akabaluwa ka bagambe ensonga ya bulamu na kufa. Balina, ssebo, olukiiko lwe baalimu. Thank you. N'akwateko n'ayitawo nakyala. Thank you. Najja agezeko And thank kapapula akamu n'asooka akasimba ono. It is an honor and a privilege to accept this award as the Greater Metro Development Association Kano akasimba oli omukyala nakyagenda okuyisaamu bwati amaaso okulaba. Soma akapapula ke bakuwadde bifu nga tonaba kwogera. A wise man once said to Agenda okuzza amaaso ye akassa bussa wansi, omukyala n'amulaga nti ate ye agendayo. Katonda wattu. I'm sorry, I Bane munansonyiwa, nina okwate kubugenda. Kyokka abadde akyagenda maaso y'okwogera, bamusimbye ekirabo. Oli atambudde butambuzi. Be here by now. And where's Lionel? Kati ne bano Trying to get this meeting for 2 months, Maxine. If Lionel screws this up, Calm down. Balina ensonga ze balina okwasaganya. Abuuza Lionel aluddawo. Kino ekitulwa tukiyinza okumala wiikisi 2 ezi kati. Dr. Danson? Aliwo ensonga ezimu ze balina okwasaganya. Waliwo baclient balina abanene bamusaba akwate kubatula erudda. Hey, Mom, Mr. Maama. Kwan wanted Mr. Kwan aŋŋambye nkusimba akapapula kano, naye simanyi biki ebiriko. Agenda otulako bw'ati kyali kikwatagana ku Trinity. Onoosonyiwa, ensonga eno ekwatagana ku Trinity, oba oyagala somamu, nze kanzije. Oli agenze. Mr. Danson. Banaye munansonyiwa, ngenda cancelinga meeting eno. What? Eki? Mr. Goodhart, this is highly irregular. Mr. Goodhart, kino nga kitera kubaawo. We'll take over from here. Ngenda basaba mutabani wange abakwasaganya okuva kaki ekituuse waati. Mr. Danson, I know this is unexpected. Nkimanyi kino kiba tekisuubirwa. My granddaughter, Wabula muzzukulu wange, she needs me. muzzukulu wange aneetaaga. Hard if you walk out. Singa ofuluma, muleke agende, tujja bweba ensonga nga ya muzzukulu. Noono omukyala kirabika ensonga azitegereza abazzukulu. Yamugaa ensonga bwebeera nga ng'eri ku muzzukulu, genda, siina buzibu. Let's get started, shall we? Banaye tutandike mu nsonga eno ndowooza. Well, the Hatfields and McCoys have been notified. Bahafios ne bamakoizi mbagambye. What you, Bahafios ne bamakoizi. Bang, bang. Anti zino famire balinga abagenda okwetta, famire ziringa zabamafiya. Jeremy, what's happening with Kati him? Jeremy, Jeremy story kiye? Jeremy said he'd be home at 4, and you know, Jeremy yagambye ko agenda kuma saa 10. If they all converge on us at the same time, I Kati bonna bonna had time to talk to the grandparents and wise them up. I know there's going to be trouble. Kimanyi ogenda kufuna obuzibu bw'amaanyi wandisa. Kwan, Mr. Kwani. I know they'll come, but Nkakanya nkimanyi bagenda kujja. I said emergency. Trinity is in trouble. Obagambye otya mu kapapula kono emergency, Trinity ali mu tabu, yeetaaga obuyambi. Be so calm, huh? Ojja otya okubeera omukakamu kino? Busy. Ize eri famire. If you Ebyo bye beefuula mbu balukyafu, temuli naawe bantu. She's like Marta Harvey. Ono kamusobera akaana ako engeri gye kakwasaganyaamu ebintu byako. The right address? Will, it's 3306. It says so right there. Address gye tuzeeko yentuufu kono yiri wali eri. Let's just go in and ask someone. Kwegenda munda tugezeko obuuza tumanye ki ekituuseewo. Famire zonna nno zituuka butuusi. I'm Randolph. Okay. Kale. I know you all are really important people. Kimanyi mwenna muli bantu abalina emirimu emikulu. Abadde ali mu kulihasinga kyagenda bagamba bajja. Trinity, are you Naye Trinity, oli bulungi? Oli munyiivu? Are really important. Nkimanyi muli bantu ab'omugaso abalina ebintu ebyokukola, mubeera busy, mulina emirimu gyammwe. Kituufu kyoyogedde, kaana gwe. Of a very important. Mu butuufu tuba n'emirimu egy'amakulu. Important, Randall? Kikulu nnyo n'okusinga omwana muzzukulu wo. I'm here. Ndi wano. To know how Jeremy feels about all of this. Twagala kumanya Jeremy agenda kuwulira atya ku nsonga eno. Ddala mu butuufu tatwagala, naawe okimanyi. Everything about everybody. Naye lwaki gwe buli kaseera ogenda maaso n'okwogera ku buli kintu kyonna, toyogera ku mutabani wange? Half the pendant. We can Nafunye akatundu ka pendant, ffenna tusobola okubeera family. To us, and we can Ne find. tugenda ne tunoonya Kiimu ne tumukomyawo, si kyekikulu, ffenna ne tubeera family. Olaba ono omwana mupangulukufu. No, Randolph, just Randolph, naawe sooka kopa ku kaki. Ne basisikana ne Jeremy, ndowooza olaba kyegambye. I brought everybody together. Anti bonna mbaleese. Going on in Ki ekigenda maaso mu nnyumba yange nno? Bonna tabaagala. Wow, for once I Olwaleero at least nzikiriziganyizza n'oyo bagende. Trinity. Trinity, I told you I didn't want Trinity, nagambye nze saagala bantu bano. People. Abantu bano sibaagala. Bantu ki? Feeling is mutual. Empulira nnungi kwega nange kyekimu, nange sikwagala. Kim had not left. Bweva ku mwana wange, totandika mugamba bigambo ebyo. Nga lwaki simugamba? Ensobi yali ya mutabani w'omwana wange okubula. Batandise okkaayana. Muwala we yakwata ekkubo n'abula, lwaki onenya mutabani wange? Bannange, bali balina olutalo mu butuufu lubadde munda okumala ebbanga. Tulinga bw'onogamba nti volcano ebadde dormant okumala akaseera, kati egenda kubaluka. Gwe toyogera, saagala kuwulira kigambo kikuvaamu. Mukazi wattu yakwata ekkubo n'afuluma n'agenda. Buli omu ayogera, ono ayogera, oli ayogera, ono ayogera, oli ayogera. Onakera okuzza amaaso nga kawala ke takalaba. Trinity, Trinity. Downstairs to the store. Randolph. Randolph, bannaye, bino gwe buli kaseera gw'obitandika. Yajja agezeko sisikana Mr. Kwon. Quan. Mr. Kwon. Trinity, did she come through? Wama Trinity azeeko wano eno? Since earlier, Yazeewoko naye? What happened? Everything okay? Buli kimu kiryoke keryali basooka ne beerabira entalo zaabwe ne basalawo bafokasinge ku kyokunoonya omuto. Ono yajja ne mutabani we. Olutalo basoose ne baluteeka pembeni, ate ne bajja banoonya omuto. Musaatu ajja amunoonyeza ku sisi ez'enjawulo. Noono naye ali wano kimulumiriza era nalingizaako ebweru alaba bakomyewo, naye Katonda wattu, tukebereko wano, nze kankebere wano, gwekebereeyo. Baalinda okumala essaawa eziwerako ddala. Did you find her? Mumuzudde? She's fine. Ali fine gyali. Not by herself like this. Kigamba tatera kuzunga, ajja kudda, ajja kudda. Omwana wange ono yadda yeegumya bwegumya, ajja kudda ize, ajja kudda, tatera genda bwati nagenda nagenda bugenzi bwatyo. Mr. Kwani yali ategeka abali wonawulira ebigwirana. Aha. Vaayo. Vaayo. I know Quan Tai Chi and Manyi Quan Tai Chi Confanting njakusekula. You're dead assailant. Vaayo wekwe scenario kumbe kana kyobwedda kalidde wano kabwa. Yesu Kristo, okola ki wano? An attack. Katonda etera okwabika omutima. Everybody is looking for. Kimanyi nti buli omu yenna akunoonya. Worry sick. Kitaawe yeeralikidde. Come on, let's go find him. Gyatugezeko noonya kitaawe ono. Saagala, saagala kunoonya kitange. Trinity, Trinity. What you are doing, honey? Trinity, omanyi kyekiteekeddwa okubeera ekituufu? For everything you did, Mr. Kwon. Weebale buli kimu kyonna kyokwedde bisakwone. A lot. Weebale nnyo kamala. What do you mean? Kasi kyotegeeza bw'oyogera bw'otyo, mwana gwe? Nange abazzukulu yakwata nakomawo eka, kimanyi taawe taliiyo, asize wakwatemu ebibye, yageze kwenonyeza nnyoko we. Yateekamu byabisobola omuyamba. Banasubira nti oba osanga bw'anaabagatta n'abanyonnyola ensonga bajja gitegeera nga bo abantu abakulu, naye abaku balemeddwa otegeera ensonga eno. Akwatemu ebibye, agende yenunyeze mama we kennyini. That it was wrong. Agamba nalowooza nti osanga bwe naabagatta tujja fuka family, then tugende tunoonye Kimu, wabula ekyo kyenalowooza kyabadde kikyamu. I've asked you all to help me. Kegamba kyenandisoose okukola kutabasaba kunyamba. Decided to go out and find her on my Nsazeewo nkwate kubo ngende nenoonyeze mange oba noonye Kimu. As soon as I find her, Bwe naaba muzudde, ngenda kwate kuba omukomyewo eka. please don't worry. Bambi mweraliikirira ku nze, nja kubeera fine naddala taata Jeremy. My guardian angel will watch over me. Nze nkimanyi malayika yange enkuumi ejja kubeera You all. Pretty. Mwena mwena n'abasibula. P.S. Jeremy, don't forget to say your Jere, tewerabira okusaba ng'ogenda okwebaka n'okuzuuka ku makya. Bwatyo yazzawo akagi n'akwata nayitawo akabaluwa n'akasoseka wansi w'oluggi waneeno. Yagambye asize ogenda mu Buffalo kunonya mama we. Nagambye tuli kasima akayitwa Trinity Good Heart Viji Junior Prophet nga bulijjo kubisigaza ffe bulambala. Nagambye esimu erizo 774 54 Racking Sports Bet Uganda Limited, abasamuna Beauty Products, basalima Herbal Products, bakukoledde amajani vitamin herbal tea. Kakaino bano bakwatibwa bajja bamunoonya ekiro kyonna yabula. Bakwatibwa ne bajja kumakya mu nyumba. Okay. Kale kale. I think it's time that we call the police. Nze ndowooza ke kasita tusooke tukubire poliisi. Oh, Trinity, she, Trinity. she's a tough kid. Trinity mwana ali tough. Her way all around this. Ajja sobola ogezaako, tikyetaagisa kuyita poliisi. But it can't hurt to have the police. Yamugamba newankubadde kale tetuganyi mwana mulungi, naye ate era tekiruma kugamba poliisi naye tuyambeko. Do whatever you want. Kale kola kyonna kyolaba, kyolaba kyonna kyoyagala. Najja awulugumya asobole otegeeza ku poliisi. This is Jonathan Goodhart. Nze Jonathan Goodhart. Please. I'd like to report my granddaughter. Nandyagadde okulipootinga muzzukulu wange amissinga. Bw'agamba nti amissinga, ono nagamba tufudde, omwana nga ayinza obutadda. Thank you. Webali yakwata ku mutwe. Downstairs and Ngenda kwate kuba osooke ngendeko wansi, munansonyiwa, kanzije. Okay. Mugamba kanzije tusobole okufuna ekyokulya. I think I'll go too and make a few phone calls. Nange kange nensooka enkube ku masimu, naye kasajja kuba bangi ngenda kudda siga kulwayo. Basigala wano babiri abakyala buzibu lyabo, naye famire yo yeyagaana yaleeta ebizibu bino byonna. All right. Why don't you get some bread? I got some turkey. Tofuna ku mugaati awo zikafune waneno turkey kyogaba omuyano mufuna buli kimu kyonna kyemwagala. Lady and I, we both helped Quan out. Trinity nange tumanyi kuyamba Kwani mu bookstore, naafuna engeri gyasobola otusasula mu manyi naawe. Board. And it's a nice little honor system. You know about that, Dad, right? Ndowooza omanyi ku nsonga eyo ya honor system. Believe it or not, Jeremy, I do know. Kyagaana Jeremy nga tebayita obwesigwa. Jeremy, you're gonna have to let this grudge go. We bituuse eno ennugu gy'olina wakati waffe olina ogikomya, tolina kunkyawa bbanga lyonna. I can try. Osobola okugezaako okukyawa bbanga lyonna lidda mutuufu ze nandikoze ki? Get involved with something. Wali oyagala nyimirire mu maaso g'abasajja nga bakuyisaamu amaaso. You were supposed to trust. Wali oteekeddwa kunneesiga. Supposed to stand by Wali oteekeddwa kubeera ku side yange. I thought I was protecting. Nze nali ndowooza mprotectinga mutabani wange. What? Okuva eri ki? You kept Trinity from us all these years. Omwana ono omukwesa okumala ebbanga lino lyonna nga toyagala ayogere naffe, wali tomuprotectinga kuva gyuli. The same thing Kati manya nti nange nali nkola ekintu kyekimu. Bwe manga nali nkola kikyamu, for you. manya naawe obadde okola kikyamu tukweka muzzukulu wo. Kati saagala ondowooleze bubi, kasita at least naawe oli muzadde, essaawa zino osobola okukitegeera. He. Wabula bimusobedde kati ebyomwana takyalina kyetaaga. Well, I could make you a salad or something. Nsobola okufunirayo kisaladi oba nedda? Sirimu yala maama. Sweetheart, you really should eat. Jeremy, nkubulira amazima gali nti wandibadde olya. Maama, ekituufu kiri nti siri muyala. Essaawa zino kyendowoozaako mwana talowooza nakuloba ki. I really need to get to Buffalo. Are you sure there isn't anything you can do? Neetaaga ogenda mu Buffalo, tewaliwo ngeri gy'osobola kunnyamba mu ndala yonna? Where are you? Emyaka gyosobola giguza bus ticket? Ye bazadde bo bali luddawa? Genda okwatikibwa okujja ogula bus ticket, tebagimumma. Kati agenda okujja ebbali, waliwo yali atudde mu kifo kye. Ah, Excuse me. Nsonyiwaamu ssebo. That's my seat. Ekyo ekifo kyotudde mu kifo kyange. Nakitunulako natulawa. I don't see nobody's name on it. Naye ate sirabako linnya lyo. But my stuff's right there. Ate ebintu byange bibadde awo. Where'd you even come from? I didn't. Ye ovudde wa? Sikulese nawe. Ovudde wa nga sikulabye gyova? Forget it. Byerabire. Keep the seat. Gomanyi, sigala mu ntebe yo. That's it? Kyekyoka? What? Eki? You're just gonna give up? Ogenda powabupoye? That? What are you Kyekyo? talking about? Kati oyagala kukolera ki? I took your seat, and, Ntudde mu kifo kyo, eh? and you're just gonna let me. Kati ogenda kundeka bulesi ntula embere comfortable? Oli mujega. Told me that if you want something bad enough in life, you have to fight for it. Nze sange yaŋŋamba nti oba olina ekintu kyoyagala bubi nnyo, olina okukirwanirira. Naye ate nze sange yaŋŋamba nti olonanga entalo z'osobola. Argue with you over a demo. Nze sigenda kuyomba, sigenda kulwana naawe olw'okubanga ekifo. Mpeereza buweereza bintu byange. Yajjamu bujja katabo n'amusimba ensawo. Lwali tategedde wajja avudde, naye seba atudde awo. Ate bino? My angel. Biki ebiri mu kuona ezo malayika zange? Malayika omanyi kaganja onyumya ku malayika ne kajja waali. Ekiriwo kiriwo ekiti. So, Kati why angels? lwaki malayika? Why not? Lwaki nedda? I mean, don't you believe in angels? Kutukkiriza malayika? Should I? Zikiririzemu kono butereevu. They're everywhere. Malayika zijjudde buli wamu wonna. You're weird. Get a bus ticket and take that to Buffalo, but Mali njagala funa bus ticket genda mu Buffalo kunoonya mmange, naye Yeah, I'm headed to Buffalo too. nange nzira mu Buffalo. It's great because I can just Ni kirungi, nsobola omugamba nti ninaawe gwe alisi oli mukulu, oli myaka nga 20. 17. 17. And I don't got no money for the. Ali nange sirina sente nsobola gula bus ticket. Exactly were you planning to get Kati obadde opulaninga tuuka otya mu Buffalo? Sneak on. Obadde ofu opulaninga kulinnya baasi, kusinikinga ku baasi? Me when I say I think I have Nze ndowooza nfunye engeri gye tusobola okugezaako okugenda nga tewebbiridde. Yatugenda enkulage. Lwodi naye agenda mu Buffalo. Bajja kamulera alisi bagezeeko saba entambula. Bano baalina olunaku olwokubiri, wabula omwana tajja. Kibatamanyi nti omwana yeetaaga ntambula genda mu Buffalo. Era gwali naye batandise dde okunyumirwa kampani. Bayimiriza emmotoka zibatwaleko wa. Bano balinda, essaawa zeetolola, obudde bwetolola. Baatuka essira ne basalawo besonyiwa emirimu gyabwe. Bamunaye obulamu bwa muzzukulu waabwe kikulu nnyo kamala. Olw'ekimotoka ekyasalawo batwalako ne bakwateko ne bakyesolosa. Wabula tebalina kyebalengera, tebalina kyebalaba. Oli yatuuka effukubo n'afulumako ebweru n'avuga ekimotoka n'engeri gy'atulira kannakyala kato ka Trinity. Where in the world are Ye banaye, tuli ludda wa? Hey, Ah, your folks. Bazadde bo. They have any idea where you are? Bazadde bo bamanyi wa gy'oli? I was only asking because Just mbadde mbuuza lwakubanga I want to make sure you oli mwana muto. going safe and sound. Nzikusiya Katonda, sisobola kukikkiriza ogende nga simanyi wa gy'olaze. Make sure you do get there safe. Katonda yatuuka ekiseera ne yeerakiri ogusajja guno. I have enough money for gas. Okay, let's go. Tugende. Doing? Are you? Kiki kyokola? Fuluma tugende, fuluma, fuluma tugende. Gwe mwana gwe, ate olagawa? Ono yajja, yajja apakukirirako bano sebeera basuze na wano. Trinity ran away. Trinity yadduse bannange. To Buffalo. She went to Yageze mu Buffalo, yageze kunoonya maama we. Kim. Yageze kunoonya Kim. No. Tugendeko, nedda. It'll be easier. Kijja kubeera kyangu, nyina emmotoka, waliwo sente zezo. Nedda. I don't need your help. Seetaaga. Jeremy! Jeremy, mpulirizaako, ke kaseera nkuyambe. She's our granddaughter. Oli ssebo muzzukulu waffe, owulira? Okay, well, I'm leaving in an hour. Kale ndowooza naye ate nze ngenda mu ssaawa ng'emu. Randolph, Randolph, I'm not telling you what. Sigenda kubulira kikyakola. There is no way I'm letting. Wabula tewaliwo ngeri gye ngenda kulaka Kim bambuli obuulizi nti bamukomezaawo. Kati ogenda kukola ki? Ogenda genda mu motoka, ogenda abantu bano omanyiwa gye mulaga. Going back to our house. Nze ngenda genda ewaffe. My things. Nfuneyo engoye zange. Here in one hour. Mu ssaawa emu nzije wano. To come with me. But it's up. Nandiyagadde tugende ffena, naye kiri gyoli oba oyagala ogenda oba toyagala kgenda. Nze ngenda genda noonye nange omwana waffe, akaseera konkumidde waka nga tetumunoonya kamala. Well, Ah, I'll be back in a bit. Nze kanzije nange ngenda kukobawo. Okay. Okay, let's go, Max. Max, tugende mutabani, tugenda kujja tusikane endowooza no mubanga tono kikale. Ono yatulya mutabani we nga mubutuufu ye takyabitegeera mutabani. Are you all right? Simanyi oli bulungi mutabani? Omulaba awunze kubanga kyekintu kyabadde ayina, kyekintu kyabadde asinga ofaako. Omwana oyo yamukuziza yekka. Essaawa zino omwana we waba nga taliiwo kimukwasa ennaku. Maama yamugaa, tofaayo, tugenda zuula muzzukulu waffe, tugenda mufuna bambi, saagala okaabe. Katonda wat mu butuufu ne wembeera nze kagulukyeni kange, gulukyeni love nga te ha sibalina kumanya. Mugamba kale yafukamira wansi. Kino kyonjogera mazima, nange kyali kituuseeko mu nsonga ezimu, nafukamirako wansi. Please, God. Nensaba Mukama nyambe lwoli kyakola essaawa zino. Standing here in disarray, a calm serenity Mukazi watu yatuuse dda mu Buffalo. can devastate. Genda abuuza ku bantu. Much for me, with nowhere to Akafaananyi. no reason left to hide. Yasaze watomere buli omu yenna oba ekibuga n'akimalako But, oba n'amala bbanga ki. Mom now. Go on ahead and do so. Now I can hear the We rising sun, don't Tugende. family here. Gwe tolina famire mu Buffalo? Not Trinity. but nothing that I I got need. nobody. Nze siina gwe nina. It's just me. Yasinze yatugende, naye gwe yafunye alinga malayika bambi, kalina engeri gye kamuyambamu kalodi. You're my guardian angel. They sent you to watch over me. Buli malayika yange enkuumi, bakusindisa onkuumi. Come on. Simanyi biki byeyogerako, gyatugende gwe. A hurricane Kale ne bano baali batuuse mu Buffalo, bagenda babuuza abo bolaba balina sente, balina life eyeeyagaza, wabula essaawa zino kibabatusizaako kyanjawulo kamala. Kwegamba kiringa siikana Sudiiru ng'ali mu Nakasero omwo anoonya muwalaba oba mutabani we. Back again. Ne bano bwe kiringa. Poison toys I'd isolate. I'll be here. Just let me know if you see her. Musajja watu bambi. I looked all over here. Eno nkebeddeyo teri, yonna nkebeddeyo teri. No bano banoonya muzzukulu, ye anoonya maama. Bo bakutte kafaananyi ka muto, ye anoonya maama. Laba omugagga, mugagga musaatu bambi. Ku nsi ya Katonda waliwo omukwano Katonda gwe yatuwa ogw'enjawulo. Kibula omuzungu yayina kwegamba yayina engeri gyannyonnyolamu kye bayita psychology. Mulimu ebintu bye tukola psychologically. Nga gwe tomanyi nti okikola, naye ng'ate okikola ng'omukwano gwe tulaga eri abantu abaagalwa baffe. Oyinza okubeerawo nga guganze mugange namukyasyagana kumanya bimuliko, syagana kuwuliza, ne bakubira bukubizi kasimu ne bagaa nti gaali emukubye. Mu butuufu odduka emisinde gy'otamanyi nakumanya, n'ogenda ogenzi kwegawulabe ki ekimutuuseeko, era n'otuukayo, era bw'omusisikana ali mu mbeera mbi n'olumwa, ebiseera ebisinga n'okaaba n'okaaba. Naye nga ebbanga eriyise badde bakubiranga amatimu, muganda wayagala kugala gasya kyagala nako wanje nako ab'eŋŋanda. Naye munange, Katonda yatukolera omukwano ogwo gwa njawulo. Essaawa zino bano bonna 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 famire yaabwe babadde mu mbiranye okumala emyaka nga 10, naye omuzzukulu abagase. I know what you must be feeling right now. Yamuŋŋamba, manyi kyoba kyowulira essaawa zino. It's the same way I felt when Kim left. Yengeri yemu gye nawulira nga Kimu agenze. I hoped she would come back and feared she never would. Nasuubira nti oba osanga alidda, wabula teyadda. You know, Jeremy, I've been very successful in my life. Manyi Jeremy, siganyi mulamu bwange nfunye sente, nkoze Done a lot of things I'm proud of. era nga waliwo ebintu bingi byesobola okwenyumirizaamu. I don't have many regrets. Naye ate mu bingi waliwo ebyokwejjusa, yejjusa. I do have one. Mu kwejjusa okwo mulimu okwejjusa okw'amaanyi kwenina kumukoka. When you get Trinity back home, Bw'onooba ofunye kawalako ne kadda, ngenda kusaba okanyweze. not too tight. Kanyweze, wabula tokanyweza nnyo ate It's mine. kalemesa kutuuka, kubanga kakwekya kakukyawa. Nze owange namussaako nnyo amaanyi n'atuuka n'agenda. Yennaku gyalimu essaawa zino kwe kwejjusa kwalimu essaawa zino. Niwankubadde yeegumyanga, wabula kyamulumanga ebisa ebisinga. Buli lwe yabeeranga yekka kyamunyeganga. Now playing the jazz stylings of Kim Hawthorne? Poster looks. Baba bali wano balengera poster. Think she's still there? Nga waliwo ka club gye bagenda oplayinga. Oh, but we're gonna find out. Tugende tulabe, simanyi oba bikyaliyo, naye tugende tugezeeko okulaba. I'll Ah. this one. Nze kaŋŋende eno. Check the others. Abasigala ngenda basaba bwe kiba kisoboka mukebereeko eri ewalala. Musatu alina akafu ke yayingiramu kalinga kibaala. Genda otuuka munda, muziki agenda mu maaso n'okwajja. Kafu kaali executive kaali kabi nnyo kutwaliza awamu. Tandika otambuza amaaso mpolampola, liwo abaali bakuba, abaali bayimba mu maaso wali eri ku stage. Agenda okulengera bwati ng'alengera ekifaananyi kye bambi, wabula ekifaananyi kye ku meeza waliwo Bikira Mariya ng'ogasieko ne bukaadi obw'enjawulo. I was hoping you'd show up. Nasuubidde nti oba osanga oyinza okujja. Ah. Balinga abali basabira omwoyo gwe ki ekyatuukawo ddala. I was in the van when it crashed. Onaagamba nti nali mu mmotoka, emmotoka bwe yakoonera. Kati amunyumiza byamunyumiza byaliwo ebiti. Nakyala yali mu mmotoka ng'atudde ebbali. Just been working with the nerdy face this one for a really long time now. What is Yali akutte kapena nti ng'agamba See you. nti okusya kaseera kaseera ketulo waliwo yasiikanayo famire ye. Never know until you see him. I know Yali alowooza akwata kuba okuddaka so much, Wes. kusiikana bbaawe ne muwala we. Hey, Bowman. Hey, watch out, man. These roads can get a little slick, all right, man? Bali mmotoka yalinga bandi. Kali ekyewunyisa, See, he won't admit it. He misses his. ne kali akalenzi mukazi wattu obwedda kazunga, naye kaali mu mmotoka eno, kaali mu mmotoka y'abano. Everything's gonna be okay. Buli kimu kyonna kigenda kubeera okay. Beekanga mu kwekanga ne bakurashinga. I'll leave you alone. Ngenda baleka mmweka. Noba neetaaga nja kujja osiika ne twogere. Bw'atyo bwe yava ku nsi mukazi wattu, bw'atyo bwe yafa. Ni mazima babaddeyo nga tebamanyi nakumanya nti yafa. Manyi nti oba osanga atambuza bulamu. Mukazi wattu yafiira mu kabenje k'emmotoka n'amawulire gamuwandiikako, naye babadde tebatwalanga budde gezaako kinoonyerezaako. Mukazi wattu gyabadde abadde si mukakamu. Bubaka nga alina obutuusa eri muwala we. Jeremy! Jemi abali wali yawulira eddoboozi lyabwe. Katonda wange, bwakalaba yagamba, "Ho, obadde ozise omwana wange, obadde ozise." Kalengera ekifaananyi kya nnyoko waako wano wekategerera tobusanga mama mufu, maako yali mufu, bonna bonna bakuŋŋaana. Well, Ah, I guess this is as fitting a place as any to say goodbye. Ndowooza kano ke kafu we tusobola okugezaako omusiibulira. This is where she Wano lived the last years of her life. wano we yasobola okumala emyaka gye egyasembayo mu bulamu bwe, naddala mu kafu kano we yasinga okubeera. On that stage. Ku stage awo. I Waliwo I ran across waliwo ebimu ku bintu last byensiikanye mu bintu bye bye yayina. And Mulimu ebbaluwa yali yagiwandikira abaagalwa. Trinity and Jeremy, Yawandiika n'agamba Trinity ne Jeremy and all the ones I love. Ng'ogasseko n'abo bonna benjagala. We can believe and Tusobola okukkiririzaamu ekyo kye tutalabako. love someone we Tusobola okugezaako okwagala omuntu gwe tutasobola kukwatako. accept the things Tusobola okukkiriza ebintu bye tutasobola kutegeera. we don't understand. And forgive Tusobola okugezaako osonyiwa ewatali kwemulugunya mu kintu kyonna. Tusobola osonyiwa ewatali kakwakkulizo. We can love from afar. Tusobola okwagalira ewala Face. nga bwe twagala abantu bwe tuba tusikanye face to face. Of ourselves. Naffe kennyini tusobola okugezaako okwesonyiwa. Smile and the blink Tusobola okugezaako okumwenya mu kutemya kw'eriiso. Scar Tusobola okugezaako okuwonya emitima gyaffe ne tutalekawo nkovu. And stare Tusobola okugezaako okuweereza emikono mu biro. light. We can free ourselves Tusobola okugezaako otunula mu bitangala ne bwe kiba kitemagana kitya. Tusobola okweggyako ebyemabega. Tusobola oseka nga tuwagana. from a distance without Tusobola okugezaako okuba nga twagala okuva mu kibangirize ewatali kulaba wadde okukwatako. by just one brief Era tusobola okugezaako okubeerawo n'obulamu obuwangaazi just kunywegera kyonna kyoba olina ekyomwagalwa. Ne kano kennyini akaana ssebo kituufu kalinga kamalayika akaali kaze gyali, kuba nako kafiira mu motoka maama wono mwe yali. Kirabika kabadde kamuyambamu guidinga kusobola gezaako mutuusa gyabadde ateekeddwa otuula mukazi wattu, kubanga abadde muto. It is an honor to stand before you. Kyakitiibwa nnyo okuyimirira maaso gammwe wano essaawa eno. Commons has been a place where families come to Ekifo kino twakizudde nti kifo famire ezisinga obungi we zikwata ekkubo ne zikuŋŋaanira. My family and my friends are Kati olwaliwo ndeese famire yange, mikwano gyange, beautiful landmark. Kwegamba ne tusalawo ettaka lino ebbalagavu. Training center and homeless shelter we are Twasizeewo kwegamba ekifo kino kigezeeko okuba nga kikuŋŋaanirwamu abantu bonna. Tetulina kye tugenda kukikolamu. Lodi yasalawo ekifo kyeyali aguze akigabira abantu b'oku kyalo. And other Yafuna omutima naye teyamanya gye yagujja, naye nga lwa muzzukulu we. Trinity. Trinity Goodheart yamugamba abikule ekifo akigabye, akigabidde abantu bawano bamasiikini baani bonna basobole okweyagalira wano. Ajja fuba nga bwasobola akiteekemu ensimbi asobole okugezaako kidevelopinga. Famire zaddamu nezikwatagana nateera, wabula just kukkiriza bukkiriza. Omutwe yalina okukkiriza okus